Nampala wa government Ruth Nankabirwa gaddewo omusomo gw'ebyenfuna mu district y'Ekiboga. Omusomo guno gumaze nnaku ttaano nga kulembeddwamu ekitongole kya Enterprise Uganda era nga gubadde ku ttendekero lya Bukomero Technical Institute nga gwetabiddwamu abantu okuva mu district y'Ekiboga n'endala eziriraanyeewo. Abantu abasoba mu 1,700 be babanguddwa era ne baweebwa amabaluwa. Nankabirwa annyonnyodde ekigendererwa ky'omusomo guno nga kwe kuyamba abantu batandika okukola ebintu eby'enjawulo n'okugatta abantu basobola okwekulaakulanya. Abantu ky'obakoze sikitegeera, badde nga bampeereza obumeseji, maama weebale, mabale nkoze ebintu bingi naye guno okwebaza nga kususe. Nankabirwa era ategeezezza nti bo ng'ababaka bakwongera okutuula balaba engeri gye bayambamu ekitongole kino. Ofiisi ya Nampala wa Government, okuyita Minister of Finance, okuyita Chairman w'akakiiko ka Finance Musaasizi, tutuule mu lusirika tulabe kutuyamba Enterprise Uganda. Ababanguddwa basimye Nankabirwa n'ekitongole kya Enterprise Uganda. Nze nali ntya okutembeya ennyaanya ng'ekitiibwa kyange nga bakansala bananda babatya, naye omusomo guno gutuzibudde amaaso. Tutujewo excuse zonna amagezi ge tufunye mu musomo guno. Yomba kakefa chwanuka abasabye okubeera ab'amazima. Kapito ejja kujja era abasinga obungi tebakozesa ssente zaabwe, bakozesa amazima gaabwe, obuntu bulamu bwabwe okulanta abantu abeesiga n'abaako bye bakola. Akulembeddemu ekitongole kya Enterprise Uganda Charles Ochiche asabye abantu okukkiririzaamu n'ategeeza nti omuntu yenna talina kwekwasa nti talina kapito kuba bangi batandisewo bizinensi era basabye n'okwesigama ku magezi ge bafunye. Bwe kiba nga kinaakakasibwa Ekiboga people must be rich. Balina gaggawala abantu b'Ekiboga. Ssentebe wa SA 5 Yiga Israel abasabye okwesigama ku ebyo bye bayize. Mwaleka emirimu, mwareka abaana, mwareka buli kimwe waka mubadde bukome. Ne mwami Ochichi ogugwe agugoze. Babakugo mu by'ensimbi balabudde nti singa bannayuganda tebakomya kukozesa bubi ensimbi ze beewoze mu bintu ebirala ne baleka ebibeewozeseza ensimbi ezo, ebintu byabwe byakusigala nga biboyebwa n'okutwalibwa naddala ettaka n'amayumba nga bye basinga okusingayo. Akulira ekitongole ekitereka n'okuwola abantu ensimbi ekya Growing Finance Uganda, Gerard Ssekamwa, bw'abadde ku kabaga ka bwakamalako omwaka agambye nti bannayuganda bangi beewola ssente okukola bizinensi ez'okwekulaakulana, kyokka ensimbi ezo bamaliriza bazitadde mu byakwejalabya n'okulabirira ab'enganda zaabwe, ekiviirako ebintu byabwe okuboyebwamu. Ekyo n'obwofuna looni million 2 ogenda okulaba nga boyina okuliisa bangi, boyina okuweerera bangi, boyina okuyamba mu kyalo bangi, ekyo nakyo kimazeewo nnyo bizinensi zaffe zino. Naye singa gavumenti naye neevaayongera nga bwevuddeyo okulaba nti eteeka mu bavubuka ssente, eteeka mu bantu abalina bizinensi zaabwe ssente, kijja kuvaayo. Ate omu ku badayirekita b'ekitongole kino Tony Tebakyayika awadde abantu amagezi engeri y'okukozesa ensimbi ze beewoze okusobola okuzza amagoba. Bizinensi giwe ttayimu osalewo nti ngenda kukolera emyaka 5 nga sina gya ssente mu bizinensi yange. Buli ssente gye wali badde okola yongera kulabika ng'ogaziya mulimu ogwo gw'olimu. Kitegeeza kigenda kuyamba nnyo okunywerera mu bizinensi.